Ero mukazi ono sagala bomutwale nga mukazi okuvala ero mumutwale ngo omusajja ino mutima zikina sanga wali ku stage bakubanga ndi mukazi ono kunene bwali ko singa yalala da pressure era nali manyi ko lo nako aliko oxygen era nabuza buli gwensanzo onemba gambo mutegezi kya kyali mulamu buli nyo mpulira big nga simulabanga ko nempunya omukiso mulaba ko lero naye oli muzira kubanga kina sanga ho nga yasoka kutoka ku stage nasoka mukama ansonyi weze nzikiriza nyo mukatonda Nasoka ningamba nayo katonda asoro kukiriza ekitu kino kutuka uwa bajali pastor kwe pastor wange sagalo ntwale bubi walo katonda embera ja kuyisamu ne kuletero mu busa busa kati nze kamiyo nebe yanku bile simu ne ntuka ku bintu ali nabana babaita ba Moses kwanze ku yasoka dalo ku bile simu kwanze nali mo gambia shei no kubeerawo nganyaga tuje tupange stage za feza ebiti bave ku stage ze bayi ze bagala ne ndoge egende maso neke nasanga nga no baba kuwana nti oli kafuru wa stage wa sound nakasobola kubitetenganya nange kole yeyi tumugezi byannema nene baza katonda ati buli kintu ekibi kivaamu ekirungi nze kino sijja kirabanga kizutuve mukaba kwaba ofiri omufuto sura kumalalo tukutwale ngo omukisa disawa zino ekimbere nembi yatuwetedde okwegatta ffenna nga ba promoter n'abayimbi embere embi gye tulimu yatuwetedde yo promoter omupya ate n'omukazi alina feva kubanga tayina nkinyonyole ntya teri muntu gogamba nti bigi tayina nkwe tayina malala Atenga nabu promoter bwenda bawa nobumu. Tayina mbwa. Awa bantu respecti. Siwa bigambo bingi. Kwe gamba. Nobo bato mwagala. Nobulia vuri zengeli jie. Isa mwena isa chitu chukuru music industry. Siso mwena kusanga abitekisi. Ne munyomo baketi wa pastor bugendi. Tino kuigo kwa bantu respecti. Neyo mtu agenda afe inga tunze nsaweze zobu monde. Naja na roza ntiyari wa guru wa abitekisi wa waketi. Wa waguru wa pastor bugendi. Gino omulimu tulina okumanya bakama baffe nti saawa zino bw'osanga bebe kulu kamiliyoni Bobi Wine olina obbawo ekitiibwa ng'abantu abaakuterawo omukululo nawe ne basobola okwogerako nze nsinga gwe mutwala nga atalina mpisa naye ebiseera ebisinga ekinkuma nawo baketi mbawa respect keti bwangamba tokola kino sikikola abitakisi bwangamba tokola kino sikikola ki kitegeeza ne mu busumba nga pasita mugendi bw'asanga pasita kayanja amuwa respect olw'okuba nti baasooka okubuulira enjiri y'omulokozi naye n'ajja n'abalabirako kibi nnyo okusijja mu mulimu gwa banno n'oweefuula omugezi Aono otomera nnyo ekitali ku big akubira akasimu katolo meeting jwade bakoze ba event yani bana batunze byokulya nankubira ngo lutalo luli waggulu yankubide nga tasobola nakosa ku simu nendoze bomukazi afudde nenkisolovinga nenkubira abade bakoze meeting bakabanda nono ne mukakanya nadda mu mbeera kubanga point yabadde nti ku bulumi bwennimu ate lwaki basoloza ku bantu benaguza tende byokulya Era mwabira byo kumawulire. Nene muka kanya na ampuliriza ne nkubira nakali kaseru tega kasajja kafe. Nembaga yana. Sawa zino bapromota tulina kubera monka yana. Sawa zino tulina kubera mukuraba nga tukola akula nyo mulimu gwaffe. Mwala bya Valentine. Valentine ndo wali kivulu kya badde okya magezi. Because bapromota tulina sala okudda mukutege kandongo. Era twabagamba nti gobanga oli promota ngoze na amalogo n'obusirusiru bwo tegeko owulire. Endongo yenyine egenda kwegobera. Ene ndongo yekwera levo tokteri dogo mu ndongo bakulimba teri bala mugwaroga teri keti gwaroga abitakisi gwo werogolo obusirubo manya watu babera wake nga bala ba TV nabanganja ka kufuka nga abitakisi olina gaka ngende vuma abitakisi mufunine ke linya foto watu kola manya ka fene bafuru figa tetwavu manyo bantu ade mutu abanga abavumi ni twaleta nga content azimbe gwanga temuseka emuseka ki twaleta nga content gomulabanga alimo okujeregereza nokuvuma nenga atazimba The following je tuina abantu bayina kiba tuyigira ko naddala abaana abato naddala bana abantu bakwekuma ne bagamba njagala kulamba nga firufiga njagala kulamba nga pasta bugembe tekineta kisa kusoka kuvuma pasta bugembe okufuka kyali wabula omuntu omugezi okolotya
Ngena nimbuza pastor bugimbo wangali dotia. Kuchache nasa nangatipa kuwata ngana kawalako na. Ebikemu ubibu uko utia kukawala po inamu chache. Pastor bugimbo nagamba nesonyu wa mini na kuwa wabakaza bachi. Kwa gamba, bosanga ngomu ni mbige chikeno mfula namba wanu promoto kwa promoto wakabi. Yevuza, taina malo, taina ulaban excitement, ata wabantu respect. Tude kuchaka milioni. Bana yuga tukenda bega yira nyo kuja mchivuru. Mwa mwagala mjiba tumwagala mbileke. Tukenda bega yira nyo. Wanga vilo wanga ne product jyotu undanga nungi. Toweta kana kweka abya maziga. Abantu bagala ichiru unji. Njaka namba buli le mweba na mauri abandaba. Wantu inaba imbi batono. Kamilioni aba imbi alinga katumwala iwa reje ndibo na. Saga la kunyoma mganda wange bebe kuru. Ne bebe kuru ya imbi yoru imba ni njaka loka wanga napu kami kitasobra kuru imba. Njaka namba buli enti. Ababu mwere tila abantu wano kubavuma. Ne mga amba anti abantu bavuma. Tosobola kubanga gwe bebe kuru mganda. Kwa wantu mwena mwena abali wantu wali ansinga kuwa mkwano kwa bebe kuru. Nebye tu isemu lije tuvudi. Nene ba reje ndiba no. Beweko katiwa. Tosobola kuimba lu imba zina. Katilaga paipa na imba chi. Bebe kuru bango imba zina. At least, bobango li legend. Imba anga kamilioni. Kamilioni ya kuyo li imba. At least, uri ya mu message. Kadwalo wika mu pastor mugembe vyo chata imba. Ngabo uchi imba. Chichi, nere mtu wabada kwa kwa respect ya kato naka kuhu baji ya kuwa. Ngagenda kufuma. Nafu waba imbi vayu ganti chai na content. Mneme kama tutu wala. Wantu wali promoter wala na mu imbi nomu. Ne music haba imbi teba chai na content. Mukatonda mugulo kutege kechi vuru. No fisa sento, sonda ba yimbi mrengu. Ati kabuli mimi go tu kako. Akusaba, kamina jaga mpa milioni musambu. Ogende wa bebe kinyine ya imba zina, akusabe kumi. Ogende wa kenzi ya flating, ide mulimba wa file ruta, akusabe kumi. Ompuri ya bulonji. Ogende wa fikfa maika. Ogende wa zabafana. Tevichi alinga luri, intu wasanga muzei kafero ne muzei sebata. Ne muzei basude. Ngosoro kukwala ba yimbi wabina na chifu no fisa sente. Nti, saa wazi nungatutu nene, nyangatutu nevuma. Aba imbi bano basokuba deyo ba providing content ayingiza abantu ebivuru ngatamufude ku cha content ngaba imbi mugenda mu studio ne mujabula jabule nyimba bachi abavuma nnyo kati kamilioni omulandira go ya simbe emyaka abiri emabika gwali yako kati kamilioni ndemuchamu banja luimba rupia kamilioni ndemuchamu buza ati kamilioni oyimbi echi nti kamilioni okumanya lwenye sagala muwa na kwanze ne bizubi yange ne kamilioni tuli ba mukwano nnyo ne kamilioni yegendereza nye chintu cha afumbira abantu wana kamilioni yabadde no luimba olusinga baluita forever. Ngaluli ya gira danti ze rio rejedi. Ngaluli ya duku nyumbango inacho nyumirwa. Ya kubia guanga muji. Yolamu ya mulimu akubulira. Na akubulira katonda. Na akubulira kubunugu abogero uvi. Na akubulira. Katiche ngaba mkanda wange bebe kuru. Bebe kuru tukwa agala nyo. Na yoko levi intu viechana ikito. Votu wetero kufuma. Notekera. Kubanga njaka namba bulire. Njaka namba bulire bigambo vino. Mwena mwena ba mauri ya ngamuli wanu. Tepapalimba nganti wali omu tuwa wana na bebe kuru mu industry. Bebe kuru tumu agala okusinga na mwana. Ne bebe kuru, mumutusi zovaka antipaji ya mugambie, yeteleze, obaka loko imba soka akure, kubake nade imba za kuzi. Kubanga za soko zi imbo bulungi, ya imba bulungi born over Africa. Mwalu ya lu imbo kusinga ne Kenzo. I was born over, sima imbo Kenzo ya zemu. Ya lu kubabulungi na atu usako disizo na. Aten kubiliza ne jeno sare musare, nekila wakuta music industry. Kusumula kutila lu imba lwa nambe muse, but no zuwabu lichienye ne kiro damu. Njaka tu respectinge ba rejendi. Ngojeko David Rutaro. Ye yakoze yazemo luimba bulungi rasi tuleme kuta music bugeme chimuru manyo kusanga bajjo ndodo mera mu luimba lwanga bya luimba ona ino luimba lwensingo kwa baga jango nyo ku mazi ndinako obwenzi kwa lunko atako nange nako obwenzi na ye sina cha kola otegera taina cha yankola ne bebe kula akole ebintu ebya isuna byo tasobola kola ko tubaita omusiro otegera bulungi kati first of gembe tasobola kunsanga ndi nga ndodo mera mu luimba lo no ulanga kani. Nduze munga ndinga Kenzo yaze mu boni Africa no sanyuka. Bwetu watu agalo respectinga music. Jeno sale musale. Todda mukukiriza bana kusanyira mu nyimba za abalegendi. Omuntu bwayimba obulungi nga David Lutalo asimwa. Lutalo ye kane King Sahane Free Sevens. Bebaze mu nyina abasigadde adadi andre ya yimbo limba la sebata njagala okusesema. Mukatonda mugu yato limba lo musajja. Ono muvubuka ziza bafana. Leka ngenda kumaliriza ngenda kuwa kazinda alo kusina chenkagazi. Ziza bafana. Na imbo li imba lwa msa jadani mugula. Banda vina mba bulia mbitu wale ngabili siri. Asimuwe mkuseka, siri muka temba. Ziza bafana natu li imba lwa msa jadani. Neche maine, uvanaba imbi amba genda kufama anguru wako bajoga. Chivinyo mza ikiseba toko, kwa na mudiro ye. Na ulia nga music kwa yateka mwa budde. Kwa yateka musento, ulo kwa muavu mwazigula. Na balu zidambu hii. Njaka atubele siri ya, spida wize ni siri ya, zine nobu sungu bunji kumutima. Nsonyiwa muganda angine sababu sabi.
abasajja abakutunyiza mu kamera obalaba bagenda kuva ku mulamwa gwa gwanga mujje gwonna mazoba wa content tebagenda bizanya kale banayuka tukale kankomawo sima na bebe kuche ya kola bebe kuta chama omwagaza cho mubanja suru figo suru kusasura tiktok ni jange nyege nezina nuka na uzira bamu gosoro kuingira luimba nyege nyege bana basaje tebagenda zanya gwanga mujje ebe batu bibagenda zanya kale kakati banayuganda mwena kankomanzi soba kumana kogera ko bajongo wunda wumbe kata unanyuka mpumbe wumbe banayuganda mwena tetugenda bega ira kujja mu chivu mujje kubaka milioni muyimbi gobe yakala bayimbi bali abafurati ngagenda nebo bango yakala kufuna sanyu gobe bango yakala kola ba music bwabera gobango yakala kola bantu dala bantu bayimba kamilioni simuoleleza za tendi open ne kamilioni ayimbe bya dala gwa muna Uganda ngo yine nyota ya music kwako nomaka twa ngatujje kwa uyini nuwaji guno bwaka twali shege na kudamu kunyumba nga ya kamilioni kwa byo nabishe adegwe nakolera ki mbade kugamba ngatujje kwa uyini nuwaji temuga nakudamu kula ba show jogeda kutula wali olabenti abasajja bayimba nga ya kamilioni sigenda kogera binji bana Uganda tubaita mugwanga mujje Mujja tunyumirwe tutukomye entalo mu music industry tugenda kudamotegeka ebivulu okuva ku Insta fenga national promoters pass banning ebivulu mwabirabye jaba bikoze ke byabakoze president yasalo na agamba tumuze mwendo ngo kumala emyezi emeka fetuli twa umuze ndongo twatu zo lwa big kwa promoter yeisa bulungi mujja kudamokola ku bivulu yaba bajjo kutandika Insta ngatereza music industry with all everything is possible mujje tukwatagatereza music Hale wanangu. Anko Bajjo mukubire ko mu bugalo.